Empaka zino ezikomekerezebwa ku Sunday zakuzanyibwa mu mitendera ebiri okwewola abasajja ku baana ng'omwogezi w'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'ebikonde mu ggwanga Uganda Boxing Federation Fred Kavuma bw'annyonnyola. Leero tandise ne weights okutandikira ku bantam okweyongerayo waggulu. Ekyatugenda kutandikira ne lab whites netonotono light fly ezo bagenda okumalayo bouts zaabwe olunaku olw'enkya. Ndaba kati ebikonde at least bize ku next level bikonde azokomawo nga tebyali bibadde kubanga boxing sport ya Uganda sport ebadde ku ttomu lidera yesinga gold medals. So okusinzira ku nnaku zibakazanya nnaku nnya kati balaga nti ebikonde mutuufu level gibiriko buli kannaku olaba fights ezimenya abantu mpozi. Newankubadde ng'ebikonde birasenga ebitambudde obulungi omulundi guno, abazannyi n'abatendesi bategeezezza ng'omutindo gwa baddiifiri bwe guli ogw'ekibogwe era nti tegubayisizza bulungi omulundi guno. Ekyendabyemu ekyo kyekuba nti bajajes babadde balanti okubeera biased okusinza ku fight ngeeza badongeza bamugerwa efight ng'eyomwana wali omwana wa bamuyita male owa polisi ebaraza ya NYPDF naye yabaddemu obuzibuzibu naye nga at least general. Fred Kavuma luwulidde bino okutegeeza nga bwe bataddeyo emisomo okubangula ba D3 okusobola okutuukana n'omutindo gw'ensi yonna. Kira ddala nja kukikkiriza mbu oboolyawo bano abatendi abasazi be tulina abamu baali ku ntimi oba baayimizibwa mu kulamula empaka w'ebikonde myaka gy'edda tetwetaaga okubeerawo ne refresher course okulaba nga ate oboolyawo tubabangula okutuuka ku mutindo omupya guno ogulimu nga tuyise mu kikola foration. Newakubadde ng'ekigendererwa ky'empaka zino kyakwetekereza Olympics ez'okunya Rio de Janeiro, Brazil, abagunzi b'enguumi n'abatendesi bagamba nti kino kikafuuwe Uganda okutwala abazannyi abawera bw'aba nga tebakoze ku bizibu ebiruma abazannyi ko n'ekibiina okutwaliza awamu. Obuzibu bwenda obuyinza otulemesa ebikonde kuba abamu twenoonyeza osegera wakati bino ebikonde wano tebakusasula aba olina okumala okuva wano ate ogenda onoonya sente ate okwasaganya ebikonde. Ebintu byaffenna training ewaka omala okola training ewaka tolina saponsa naye nga bovuganya nabo balina babateekamu ku sente kati omutumala omala okubagana nodda ewaka ng'otambula olina okuddayo ngaokolawo eitiimu naye ate singa oba wakikola before si after kati sijja kukomenti yaffe tukuli mu third world country sijja kuginenyanya ate kubanga kampani ezimu waliwo ttiimu zingeeza cricket zigenda ne zitwala ttiimu namba yabantu abiri abantu ba rugby batwala abantu abiri naye nga bonna tebalinza ate gavumenti kubanga ebawa sente bagenda nebafunya sponsorships okuva mu campanis corporate campanis nyingi nyo eziriwo esobola okwongera mu sente atleast gavumenti oba ebawaddeyo tiketi ssatu nammwe ne mungonyiiya. Ttiimu y'eggwanga yakuyingira enkambi nga 5 omwezi ogujja okwetekera empa za African Championship ez'okuyindira mu Cameroon okusalawo ani aneetaamu za Olympics omwaka guno.